Abalangira n'Abambejja, bassebo ne bassebo, bassebo bazzukulu ba Bassekabaka, Abataka ab'Obusolya, Abataka abagundiivu, bamaama bannamasole n'abazaana mwenna abatuzaala, bajjajjaffe mmwe abakuumye ennono era abakyalaba Obuganda nti kya muwendo, tubabuuzaako ak'ensusso era nnyongera okulamusa ku booluganda abako n'ab'emikwano gyaffe. Omumbejja ono ye Ndagire Tajuuba. Okusookera ddala ŋŋenda kusaba okuweereza obubaka obuyozaayoza Ssaabasajja ku lunaku olw'ettendo luno eri Obuganda. Olunaku Namasole lwe yaweereza Katonda n'amuleeta ku nsi. Kubanga okuzaalibwa kw'omwana ku nsi, omukyala ne kitaawe w'omwana oyo baba bakola buweereza eri Katonda waabwe. Omwana oba azaaliddwa atya oba atuuse atya ku nsi, buba buyinza bwa Katonda. Nsaba nga mmaze okwogera ebyo byonna okugezaako okugamba abaana baffe, baganda baffe n'abo bonna abasobola okwogera. Waliwo ebigambo ebitambudde ku mitimbagano ku Nnaabakyala wa Buganda aliwo kati. Bannange ebintu mumale nga byetegereza nga temunnabiteeka mu luleereetu oba ku mitimbagano. Tekijja kutugasa nga muleka wali abalabe bennyini, abalabe bennyini abalindiridde okutungula mu Nnamulondo ya Buganda amaaso be tugamba abakutte eddiba tubanga wamba wambwa alese eddiba n'agoba ekiwempe. Bannange mwetegereze nnyo ebigambo bye mwogera, bijja kutukola bubi kubanga ekiseera kijja kutuuka ng'abantu tebakyalina kye bakkiriza kye mwogera, nga tuluusi bye mwogera bibeera bituufu. Nnyongera okuyozaayoza abo bonna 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 abatambulidde mu bwesimbu mu nnono mu Bwakabaka bwa Buganda benja okuyita bannaakalyakaani, Omuzungu bayita ba Conservatives. Mwe mbeebaza nnyo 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 era nsaba tube bumu tunyweze ekitiibwa kya Buganda. Ekitiibwa kya Buganda tekinywezebwa kufuuka bannamawanga, tulina okubeerawo n'abo abakikuuma obutiribiri. Mu bavubuka ba Buganda tusaba mubeemu mmwe abeewaddeyo okukuuma obuwangu bw'Abaganda, muleke kuleka bakireereese nga Mayiga kusaanyaawo Buganda ne baakolagana nabo. Mwebale nnyo okumpuliriza.